Ssenga Sebbanga is also in the building here, renowned comedian, TV host, Kawoche. Kanje kuatiri. Aya, bye. Yeah, omanyi mbadde siri wakuba wano. Ne mbadde wake yongachiri nzemu, mbadde mpoye. Ngezo kulawa ngatio ichintu mchizimbe chukuto muliro. Yes. Ngamba haka ngene tuke kusini. Kakasizedala nene sanga yomu wano yo Vinka. Bami nkwagala nyondi fani wu. Yeah. Ate ekisinzo kunkwa sessanyo, I'm very happy. Yeah. Nti oli single, ate onoonya. So, akayimba akasinga okunkolera, akamalayika. Yeah. Ne mukama ogenda muddawa. Lwaki ebintu bya love wabiyingizaamu mukama? Kubanga message eyo erina bw'etambula ebigambo empakejinga gy'obipakejingamu nti waga oli malayika kikaaki oba gabudyeri oba ani bonootuka mu ggulu bamalayika abo ngo basinkanye tebakompulayining hilarious. So Vinka, would you want to respond to that? Well, akayimba kano chiringa onagamba mun, oh my God, you're such an angel. Yeah. You're such an angel, like you're God sent. Like katina genko chiringa bagamba fena, we are angels. Yeah. You know, so nange nali neunya. Just like we have different people on earth called Gabriel, Gabriela. Yeah. So yeah.